أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله سبحانه وتعالى سبع atereze egwanga lyaffe atereze ensi yaffe ate tusukusaba Allah subhanahu wa ta'ala olungamye abantu bonna basobole okusiibwa ramadhani ono basobole okusiibwa omwezi guno gwa ramadhani nga bagusiiba n'obwegendereza kubanga bwoba osiibye olina okubeera omwegendereza olina okuba omwetowaze olina okukakanya amaaso go si kubeera nga owasiibye nolaba ete entumbu y'omukazi nolaba ate amaaso gano galina okuba amakakkamu allah subhanahu wataala yatuwa ekitabo kino quran nga kirimu amaanyi gonna nga kirimu buli kimu kyonna kubanga kyenyinza okutegeeza nti quran eno erimu amaanyi ag'enjawulo ate Quran erimu buli kimu kyonna nakutegeeza ky'oba omanya nti weegayirira Allah n'omutegeeza nti Allah subhanahu wataala byenkola sifunamu naye njagala kufunamu n'omwegayirira bulungi Allah subhanahu wataala era asobola okugaziya enfunayo nawe nosobola okufuna nobeera ngaosobola okubeera ngaogenda mu maaso bw'oba nga sente zibadde zikuyita mu ngalo wali abagamba nti sente nzifuna naye siraba kyezikolamu zifa bufi zimpita mu ngalo nkulombera edduwa insha allahu taala allah natereeza naziba ebituli ebyo ebibadde biyisa sente zo naawe nosobola okubeera nga sente ozikola n'ozikuŋŋaanya n'osobola okubaako byozikolamu sebo naye bashitaani ng'eri awo iyo nga sente ozifuna naye nga zigenda tutegedde ziggwawo tukoze ki ziggwawo tutegedde nooba nga sente zikuyita buyisi mu ngalo zikuyita mu buyisi mu ngalo n'okoma ti nakutya obukadde butaano naye nga tetulaba kye bwakoze naye bashitaani eri awo ngaezikusombako waliwo edduwa gye tulomba esobola okujyawo shitaani eyo esente nga zisobola okunywera mu ngalo noba nga ozikolamu byozikolamu bw'obeera nti olina byosuubula otunda byotunda nga tebitambula eri edduwa weeri weziri edduwa ezo ezisumulula ebyotunda nebibeera nti osobola bitunda nebisobola okubeera nti naawe obeera bulungi bw'obeera nga byonna buli nsonga yonna gy'oba otegeezeza allah asobola okwanukula kiri nti omusabye n'obwetaavu ate n'omusaba mu bwetoowaze mbategeeza amaanyi agali mu kitabo kino ekya quran mayitirivu nnyo mwebale kutwagala mwebale kutusiima tusiima nnyo nti obudde obusinga tino tubeera ku mukutu guno nga tubaleetera ebipya buli kiseera era kyova olaba twebaza omukama atwadde obulamu nti tukyali balamu era nolwoku olwaleero omukulu gwebayita Haji Amiri Kakoma naye abantu bakufunyemu omukisa nze nga tona kumpa mukisa sebo ate kati togulina ngulina kikyotalina nina obulamu kakati Haji saumu itambula etya mpeweevu oba
itabusemu ko sawumu nunji ne sawumu nunji sawumu nunji era mwena mwebalo kusiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange to mfula msilamu msizo nyene Haji. Yes, sir. Uganda tsoka tulabe maybe bitabiri munsi ya fika mukuru munno umutanda ibya mutuse kwa biulide abiulide cha hospital maigo abiulide balombere dua batereze ki babula ensonge nkuru ebiri mu gwanga ebyo si na kimbiogera ko biba birala bikwasiza Allah tubikwasa Allah na ye batageza nti mwezi guno kwa Ramadhani mwezi gwa Ramadhani guba mwezi gwa kitibwa nyo uba mwezi ogwe byafayo wachitegede omwezi guno gwa Ramadhani omuntu yenna aine ensonga yonna bwekitegeza Allah omwezi guno gwa Ramadhani osobola okuyambibwa nawe nobera bulungi ddala evugamba ekiduwayo bwobanga olina kyosaba kyoyagala okusaba guno omwezi muwale badiwetanira okisaba ate obere ngaokifuna kubanga guno omwezi Allah yatugamba ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala allazina min kablikum laallakum tattakuna kukakase kumwe okusiba ngabe kwakakata kwabo bakola ki ababasokawo obaoli awo muyitya Katonda omwezi gwa Ramadhani Allah yagwesigaliza Allah yamanyi namula jagulamula era yamanyi obunene bwempeera jagabira mu kisiibo ekisiibo mwosabira buli kyonna kyoyagala okusaba Allah n'akiwulira mbategeeza nti bw'oba nga wasiibye ng'ogenda okusiulukuka bwoti ng'ogenda okutegira asi y'obutunda oba ey'amazzi ng'ogenda okusiulukuka sooka osabe kyonna kyoyagala ekyali kyagaana Allah ajja kukyanukula okitegedde bw'obanga ogenda okusiulukuka Allah awuliriza edduwa eyo mu budde buno ng'okwategira asi bwoti tonagiwa obudde butuusa obusiulukukutegekedde byogenda okusiulukirako sooka osabire waawe ekintu kyonna ekyagaana kyonna Allah akikola ki akiddamu otegedde era waliwo abadde bagamba nti ajja amiri kakoma mu kisiibo mpulira tuwulira tokola aa mu kisiibo ate wensinga nokukola wensinga n'okuba n'amaanyi kubanga Allah wasinga okwanukula edduwa zaffe zonna malayika ziba ku nsi kuno nga zitambula owulidde nga zinoonya ani alina obwetaavu ani awanise emikono nga alina kiyeetaaga kakati aje nsonyi okusalamuko amanyi abantu batuusa nnyo ate bakubira nze fokyokubira ggwe ddamu sooka w'abantu benamba yesimu enamba yange yesimu eri 07 75 16 05 27 ne address gibaweereza aha nsangibwa naluvule kabulengwa naluvule kabulengwa ibali amaka gange era wensangibwa wojja ne tusaba edduwa ne kusabira edduwa n'oterera mu mbeera yonna ebeera yagaana abantu abali mbizimbe Abu Dhabi, Oman, South Africa aha bawe address aha mwena abali yonna gy'oli oba oli ludda oba oli ludda enamba yange yesimu eri 07 75 16 05 27 era nsangibwa mu maka gange enaluvule kabulengwa wahawe nsangibwa n'ojja ne nkulombera edduwa mu mbeera yonna gy'oba olimu ate naawe ali ewala teweeraliikirira nze nkulombera edduwa era neekutuukako Allah asobola okwanukula yonna gy'oli bw'oba ng'ozze ewange oba n'okuba ku namba yange esimu nkulombera edduwa neekutuukako eyo oba oli Misiri oba oli mu Arabu oba oli mu UK yonna gy'oli nkulombera edduwa n'ebiranga ekutuukako nze ajja Amerika koma amaanyi agange ga bulijjo tegakyuka era abakimanyi abatera okujya ewange mumanyi amanyi gange mumanyi ebyange byenkola ngwe ate mbagamba guno omwezi mwali etanidde nnyo okubeera nti mujja nomulolombera edduwa kubanga edduwa y'omwezi guno gwa Ramadhani Allah wasinga okwanukula era kyova olaba nti kati abantu bonna abasinga wabeerawo edduwa zebalombera abantu omuntu weyakufaako abantu abaakufaako lwaki zirombebwa ogamba mu mwezi gwa Ramadhani lwaki zirombebwa mu Ramadhani ogwezi ogw'ekisiibo guno mbadde nsaba alomba edduwa eri omutanda awone kuba nze mmanyi ng'omuntu singa embeera eno ebawo nga bweri tuyinza okufuna obuzibu naye nga tuli mu holy Ramadan omwezi guno omutukuvu
Soko sabire guanga liyafi. Aha. Dita nke programu yafi. A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim. Bismillahi r-Rahman r-Rahim. Allahu la ilaha illa huwa r-Rahman r-Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmu lahu. Ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma alfahu wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa shi'a kursiyyuhum samawati wal ardh wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله سبحانه وتعالى سبع atereze egwanga lyaffe, atereze ensi yaffe, ate tusukusaba Allah subhanahu wa ta'ala olungamye abantu bonna basobole okusiibwa Ramadhani ono basobole okusiibwa omwezi guno gwa Ramadhani nga bagusiiba n'obwegendereza, kubanga bwoba osiibye olina okubeera omwegendereza, olina okuba omwetowaze, olina okukakanya amaaso go, si kubeera ngaowasiibye nolaba ete entumbu y'omukazi nolaba ate amaaso gano galina okuba amakakkamu. Omuntu eyasiibye bwoba ng'oli mu kisiibo, ekisiibo tekitegeeza nti osiibye kulya mmere na kunywa mazzi byokka oba okunywa kyayi. Omuntu eyasiibye olina okusiiba nga n'obukakkamu amaaso gano nobigine gabeera nti tegawunjawunja, tegatunuulira bintu bikyamu bigatatekeddwa kutunuulira. Omukyala n'akuyitako n'otunuulira entumbu n'otunuulira akabina, olwoba osiibula okusiba oba tewasiibye. Omuntu eyasiibye olina okusiiba amaaso gano gaba nga gaba makakkamu, owulidde? Kubanga bagamba nti Qur'an etugamba lw'otunuulira omukyala emirundi ebiri oba omaze okwenda, kitegeeza nti oba wasiibye oba okoze ki, oba osiibula okuse, olina okubeera nti amaaso go ogakakkanya, olina okukuuma olulimi lwo obutamala googira bigambo gambo, ebigambo ng'ebyokuwemula, ebigambo kw'ebyobulimba tebyetaagisa mu mwezi guno gwa Ramadhani, bategeeza Abasiraamu. Ate omuntu oba wasiibye oba nga wasiibye, munyiikire okusaala. Omuntu eyasiibye olina okufuba n'osaala eswala ttaano ate ng'ozisaalira mu budde bwazo. Omuntu bwoba nga wasiibye olina okubeera okugatta oluganda, Abasiraamu mwenna tugatta oluganda, mu kisiibo muno wogattira oluganda, noba nti musiraamu munno omutwalira ddala nga muganda wo, bwaba nga talina kyakusibulukirako kwata omuwe Allah gwe asobodde okuwa, waako oli atalina naye asobole okufuna kyasibulukirako. Owulidde? Wallahi omuntu n'obeera n'okuŋŋaanya biri naye ng'ate muliraanaawe talina kyagenda kusibulukirako, ebirego n'obikuŋŋaanya n'ebyokuyiwa. Bw'oba nga wasiibye olina okubeera nti sibula ku bantu abali mu bwetaavu. Basiraamu, bw'obanga wasiibye bwongo olina Allah yakusobozesezza okubeera nti asobodde okuwa bingi, gabirako ku banno bwe bayita obusiraamu, kibayita okugatta oluganda. Abasiraamu bannange, omwezi guno gwa Ramadhani ate Allah yagwesigaliza, ate yagutuwanga kya bugagga, kubanga mwosobola okusabira ekintu kyonna kyoyagala okusaba ekyali kyagaana n'okifuna.
era mbategeza mwabade bagamba nti ate ajya mirimu kisibo tokola a lwaki sikola mbeera yo nga nombe eduwa kubanga eduwa ate lwesinga okuba n'amaanyi eduwa ezo nkusobola okusabira eduwa yo ekintu kyo kyonna ekyaba kyagaana kyonna mu kisibo allah kisobola okyanukula kubanga eduwa zaffe allah subhanahu wataala ate mu kisibo azanukula nnyo kikumi ku kikumi kubanga malayika ziba mu nsi buno nga zikola ki sheitaani ziba nsibe sheitaani ziba nsibe ku njegere naye nga malayika zo zibeerawo ate nga zitambula mu ffe abakkiriza okubeera nti zituyitamu okulaba buli ani yeetaaga kiyeetaaga ani awanisa emikono ng'alina obwetaavu netuusayo obubaka mu bunnambiro allah nabeera ng'akuwa ekyo kyennyini kyokola ki kyekiweetaaga mu mwezi guno gwa ramadaani edduwa ate ziyina okubeera nga zisinga n'okutambula era gwalina ekizibu kyonna alina ensonga yonna jangu nkulombera edduwa mu mwezi guno gwa ramadaani ate kiba kiyitirivu nnyo amaanyi geeyongera geyongera nnyo kubanga allah wasinga okwanukulira edduwa zonna mumwezi guno ogwa ramadaani naye gwaffe gubeera gwa ramadaani allah mwayanukulira buli dduwa yonna wamulungulira buli nsonga yonna ebadde yakalubirira kasowanika emikono nomwegayirira mumwezi guno ogwa ramadaani kiba kyamaanyi nnyo buli nsonga yonna ebeera yalema ebi esobola okukolaki era gwe tobeere nogamba nti mukisiba agitokola mukisiba agitala tolomba dduwa jangu tebakulima mbeerayo buli lunaku ate mbeerayo okuva ku mande mpaka ku sande mbeerayo buli lunaku era nkyalomba edduwa mukisiibo muno ate mwali badde musobola okuneeyunira sobola okubeera nti nkulombera edduwa ku nsonga zonna ezibadde zaagaana oba oli bweru oba oli muno mu uganda oba oli mu amerika oba oli sweden oba oli bungereza yonna gyoli kasooka ate enamba yange yesimu eri 07751605 yenamba yange eyagikakoma esimu yange eri 07751605 mukasooka bakoye esimu tujja kuba twogera nkulombera edduwa yonna gyoli oba oli luddawa oba oli saudi arabia oba oli south africa yonna gyoli oba oli mu uk yonna gyoli nsobola okulombera edduwa era nebeera nga ekutukako kasita nkubira esimu nombulira amanya go nombulira n'ensonga gyoyagala nkusabireko nja kulombera edduwa ekutukako yonna gyoli nawe osobola okubeera nti ova mu mbeera ey'okunyigirizibwa ate nibategeeza nti ate guno omwezi ate kiba kyanjawulo wadde mumanyi aja amerika kuma amaanyi gabaddewo naye ate mu mwezi ogwa ramadaani allah ate atwongera amaanyi gabeerawo mangi nnyo kubanga muguno omwezi biba byamaanyi nnyo singa babagezezaako okujja okunetanira kakati esimu yange eri 07751605 sangibwa mumaka gange kabulengwa naluvule awo gyewe sangibwa osobola okujja nenkulombera edduwa mu nsonga zonna eziba zikalubiridde ebizibu byonna byoba wetaaga okuyamba ndi wendi okuyamba nzeaja amerika koma yangu kuyambe mu nsonga zonna kubanga nabagamba guno nga bwe nabategezeza ti shitaani zonna ziba nsibe ku njegere edduwa allah asobola zanukula era mu budde bwonna bwobona oba ntuukiddeko nja kuba wendi tiweralikira nti olwokuba tuli mu ramadaani nira wendi nsigadde mbeerawo nga bulijjo nja kulombera edduwa tubujjewo ensonga ezo zibonna zibadde zikutawaanya oba nsonga zakuzaala nsonga za mirimu nsonga zaki nsonga za butaweebwa buli nsonga yonna egyowulira nti ekutawaanya omutwe gwe ekutawaanya mu bulamu bwo neyuna nze aja amerika koma nja kulombera edduwa ojja kubeera bulungi insha allahu taala guno omwezi nabagambye tobaamu kweralikirira kwonna jangu nkulombera edduwa otereere obeere bulungi simu yange eri 07751605 yes kakati haji nga tukyali ku ekyo ekintu mu kwogera kwogambye olomba edduwa ez'abantu abatazaala abantu abalina ebizibu ebyenjawulo abantu abatalina mirimu abantu kugamba abanoonya obubudamu abanoonya emirimu kakati onjagala okukubuuliza hanji nawulirako ono mutabanyi we oba mukwano gwo isima biri bitya isima ye nga bwera wakiwulira isima yali nga akyali ebweru yali
isima byali ngali yo nasobola yasobola kunkubira simu antegeze bizibubye ne mugamba nanga mandumbira akakudwa ne mugamba agwo mukisa kuguliwa guruwa no mugwina kubira abantu mu Uganda nakoma nasoka nagana na jacket simu nadamu nankubira ngo wese wakasera ne mugamba munaye ati iyo joli sijyo gende funye birungi birungi biyo nabifunira wa biri wano waka mu Uganda na nadamu najija kunankubira umuntu ugo kusatu nimugamba obuyagalukuye obuyambi bwange nze umukise kungula baguliwa guliwa no mu Uganda ojja kumara kudawa no mu Uganda nawo so kubere umusaji wa manyi ubere umuntu umanyifu paka ruyampuliriza nakomawo najja yero tulombe dua kati ko kubera nti umulaba ali bulungi ha ngoba umulaba botyo saje walinya saje ali bulungi inse mwegomba isimono gobaita simigo aha tegede kakati bwe tumwale ekyo kati ate nadda ku nsonga y'okuzaala yaga biri byo nambifunye naye njagala ki kuzaala era mbategeeza isima agijja kuzaala ngera bwe namuntu namulombere dua muteke wa abiri isima agenda kola ki agenda kuzaala ajja kuzaala insha Allah taala anza amerika koma bembanga ne gaide Allah manyi nti ampuliriza icyo cyonke akasanki manyi bwenkwata Qur'ani oba bwenkwata bwempanike mikono gyange bwe tinegaire Allah emirundi egisinga ampuliriza nasobola okola ki nanyanukula nze sibiranga kaawo ninsabira omuntu eduwa nintiyagala kinokigamba amaanyi gonna amaanyi agali mapya aha ekitabo ekyo kitukuvu abantu balage Qur'ani eyo bagiraba ekitabo kino mujazi aya ira ira byona bina umuntu Allah mayogerya buliki mayogerya buliki kati okugenda ku nsonga abantu abatazaala kati okola otya ne bazaala agambye kulomba dduwa kyonna tufenze nkozesa dduwa nkusobola okulombera edduwa mu mbeera zonna oba n'omuntu amala kukkiriza embeera gyalimu nawe obulamu bwe nabwo eri Allah nawe n'otandikirawo kiriwe kiti sirombera musiraamu yekka bwibabula buli muntu yenna wembanjagala okwebuliza aha oba oli mulokole oba oli mulokole oba oli mukatuliki oba oli mufolestanti oba toyina ddiini nigwe kasobera ngoze nga walitaaza okulombera edduwa kakati walina abaana abagamba simanyi banziba simanyi bankola batya ozze emikisa kagamba Allah ayinza okukosa nozze emikisa gyabwe gyali gyabagwa Allah subhanahu wataala yatuwa ekitabo kino Qur'an nga kirimu amaanyi gonna nga kirimu buli kimu kyonna kubanga kyenyinza okutegeeza nti Qur'an eno erimu amaanyi ag'enjawulo ate Qur'an erimu buli kimu kyonna nakutegeeza kyoba omanya nti weegayirira Allah n'obutegeeza nti Allah subhanahu wataala byenkola sifunamu nenjagala kufunamu n'omwegayirira bulungi Allah subhanahu wataala era asobola okugaziya enfunayo nawe nosobola okufuna nobeera ngaosobola okubeera ngaogenda mu maaso bwobanga sente zibale zikuyita mu ngalo wali abagamba nti sente nzifuna naye siraba kyezikolamu zifa bufizi zimpita mu ngalo nkulombera edduwa insha allahu taala Allah natereeza naziba ebituli ebyo ebibadde bisa sente zo nawe nosobola okubeera nga sente ozikola nozikuŋŋaanya nosobola okubaako byozikolamu naye bashitaani ngeri awo iyo ngaesente ozifuna naye nga zigenda tutegedde ziggwawo tukoze ki ziggwawo tutegedde nobanga sente zikuyita buyisi mu ngalo zikuyita mu buyisi mu ngalo nokoma ti nakutya obukadde butaano naye nga tetulaba kye bwakoze ekyo naye bashitaani eri awo engezi kusombako waliwo edduwa gye tulomba esobola okujyawo shitaani eyo esente nga zisobola okunywera mu ngalo nobanga ozikolamu byozikolamu bw'obeera nti oyina byosuubula otunda byotunda byenga tebitambula eri dduwa weeri weziri edduwa ezo ezisumulula ebyotunda nebibeera nti osobola bitunda nebisobola okubeera nti naawe obeera bulungi bw'obeera nga byonna buli nsonga yonna gy'oba otegeezeza Allah asobola okwanukula kiri nti omusabye n'obwetaavu ate n'omusaba mu bwetoowaze mbategeeza amaanyi agali mu kitabo kino ekya Qur'an mayitirivu nnyo Allah yakituwa okubeera nti osobola ati nange nzikizo kikwatako tokkirizibwa kikwatako tokkirizibwa kikwatako kyo kyoba otwala nze nsange mumaka gange nalubule kabulengwa mu maka gange nalubule kabulengwa namba yange yesimu 0775
kumina mukaga zero tano habiri musanvu yankulombere dua uve mu mbeera eye kutawanya waenda unabategeeza nti wayita guluzalo ijangu duwe wangu eri nja kulombere dua usubira kufuna omwana okuyagala kuzala kumuwala ngo bado zala balenzi boka obo bade tuzalira ddala ne yuna nja kulombere dua insha Allah ujja kuba nti obeera bulungi ate gwe abadaloza nti sibeera ye wange nti mukisibo sikola jangu ati kati duwali baddo singa okujetaaga duwali baddo singa okuneeyunira nosobola okubeera nti oyambibwa kubanga mwezi guno gwalamulwani nabategeezeza nti ate duwa edduka sipiidi nnyo ekolerawo mbagirawo